omukyala nga wakafuna olubuto kibeera kikwetagisa nojja mu ddwaliro nomanya embeera yo. Kaakati olwaleero nandyagadde tuyige kube omukyala ali olubuto naye nga talina musaayi. Kale bassebo ne bannyabo, ensambu za munywanyiwo bwe zitakusuza njala zikuliisa bunyaala. Naye tusaliddwako ensiriba ntegeeza nti tuli ba mukisa nnyo n'olunaku luno olwaleero okubanga dokita atuwadde obudde, kubanga naffe tubalire tuyinza kutoota newankubadde okussaamu akantu oba okwegulumizanga ebijanjalo, kubanga bisula waggulu ng'enkumbi eyabirima ate yo esula wansi. Bassebo ne bannyabo, tubasanyukidde nnyo, tubaaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ate ogubaleetera ebyensonga wano Miramwa Gizimba gyokka gye tuleeta. Tubasuubiza nti okutuuka nga waakiri oyo Ssewannaku Ddunda kyebagabaga biri abalungi n'ababi, oyo Ssebintu okujjako ng'atujjuludde n'atujja mu ssengendo nabulamu, naye nga tukyaliwo tujja kubawa byamakulu byokka, tujja kwandaaza, tujja kufuuza, tufaakuuze era tubatuuseeko emiramu egy'ensonga egibayigiriza egibagattako mwana wattu ebintu eby'ensonga. Nammwe mutukola bulungi bwe mutuwa ku mukutu guno n'osubscribinga, n'olikinga, n'okomentinga omulamu ogw'ensonga n'owaako munno n'ogamba nti owange bino obadde obimanyi. Kati no sijja kwogera nnyo nga gwe bayaluza omukalu gw'endegeya oba okwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi. Kambe yanjulire nze musomesa Munabusiro Sava Bosa Musisi omulasange Sengule wa Radio Simba omwaka 2022. Munansonyiwa olwaleero ninamuko Kasenyiga oba kiyite ekiyinzi, naye ate ekyo tekindobera kwogera, nja kwogera kuba ndi wa Kalaacha baba ate nno negatiddwako omusawo omukugu, musawo wammwe, omusawo waffe Dr. Harriet n'amanya amalala n'ebitiibwa ebirala. Kansooke mubawe sijja kubalwisaayo mbeere ng'omuwulu ayota omwezi oba okulwayo ng'omuweesa ayota omuliro. Kamubatuuseeko abeeyanjulire ate tutandike tubambage n'omulamwa olwaleero gwe tuleese olwaleero okubasomesa. Musawo tukwaniriza abakulaba beesunga okuwulirako mu ddoboozi lyo. Neyanziza nnyo musomesa Munabusiro, nze Dr. Harriet babikkako omupere era nga ndi musanyufu okubasisinkana abatuwuliriza abali mu comment section mwasiibyeyo mutya oba mwasuze mutya kubanga obudde bwawukana era bwawukanira ddala. Okoze bulungi nnyo dokita, abamu babuuzaako ba wano Uganda yokka kyokka ate wano